byaggobye bakakuwandikako ebipapula bisatu ssente tewazifuna Mpuuga kati press conference gyobadde okola ebadde erimu magezi kinaawe you got the money kwata ssente oziizeeyo bukadde bitaano then they will accept you into the party nakusobola kumala kuli Damale Mirundi Junior havudi natabukira mafaya Mpuuga oluvannyuma lw'okuva ejjo nategeeze eggwanga nti tewali agenda musindikiriza kumujja mu kibiina kya National Unity Platform kubanga ekibiina kino lyakyegattako bwegasi nga y'omu ku baakitandikawo era nga y'omu ku bannannyini baakyo Mpuuga agamba wakusomesa buli MP ali mu kibiina kya National Unity Platform kwosa n'omukulembeze enkwata y'ensonga ezimu ng'agamba nti ensonga engeri ensonga zigiza kwatewamu si yali ensonga ennungamu nga tosobola kubanga osindikiriza omukulembeze amaze ebbanga mu kibiina n'omugobya bw'otyo kubyaggobye bakakuwandikako ebipapula bisatu ssente tewazifuna Mpuuga kati press conference gyobadde okola ebadde erimu magezi kinaawe you got the money kwata ssente oziizeeyo bukadde bitaano then they will accept you into the party nakusobola kumala kulya ssente ate no ddala otandika okuwa abantu amateeka mbuze bankwate bwe bati nze njagala bampozese bwe bati gwe oyinza okumala okulya ssente ate n'ogamba pateyo engeri gy'erina okuwozesaamu nze akatiiko njagala kano Mpuuga mustoping that importance se gwona stop that importance ne muwanga kivumbi okuloza nti eggwanga lino politics yatandikira kummwe muvuganyiza Museveni emyaka abiri mugaggawadde muyina amataka abaana bamwe basomera bweru lwaki temulumirirwa bannayuganda ne muddako wabbali bobwani oba musirwa abantu gwe baagala that's what people want genda okole pate y'Mpuuga okutekerewo mu olugezigezi lwo ebyo byonna byenkola byoyogera ku press conference byogerere mu pateyo gy'okoze tojja kwata maanyi g'abanno odde ku musaayi gw'abaana otandike okwogeza ebirimi watugamba oli mukwano gwa sipiika bali sipiika tebamwagala abantu bakugobye bulungi NUP did it professionally the fidelators vamo party kwa Mpuuga get man oli mugagga kola party hiyo mutulo mwenengezigezi za mwe you can even do as many press conferences as one nobody cares Mpuuga to be fair Mpuuga singati yali Bobi Wine singoli MP if it wasn't Bobi Wine Mpuuga singoli MP no let us be fair Mwanga Chivumbi if it wasn't Bobi Wine to give you that card singoli MP pate yange njiyamba buyambi that's what Mwanga Chivumbi said mbu nze pate yange njiyambo jiwangulira what type of arrogance is this you are helping the party who called you mwaga mba da nopu ya basiaz ati te mwagara jifuruma Mpuuga wagamba eni yupe jude basiaz netunoti inga Mpuuga notugama mbu eni yupi abavuma kabaka kati lwaki togenda baleke na abasiyazi baabwe like you say this is a party full of homosexuals why don't you leave them in peace and they start with their homosexuals that bakugobya you don't want to leave ekitegeeza wali oliimba you wanted you were lying